anagenze maso kuberanga tukomya tekusawa ngeno babazi bikunja kwa Focus TV. Focus TV ebera Focus TV group yange bati bagita group yange teba yange nzeka wabulebera yange nawe achobokola chechi mwana tugenda maso kuberanga nkuzigirira wechali wange najo sinziro kuberanga uliriza simanyi oli masinjo lisakize mtyana oli mubende kwata bukwaze namba isimu jengeno kusomera bwamaloji wandika nje kuberanga nkubulira ya mugaso ki wato e namba isimu wandike noti musambu munana mwenda noti 2 noti munana noti mukaga ne noti musambu 5 musambu 13 asatu mwemu kaga mubiri kakati nomalo bakulira babuze nti bandange emwe baita ba Focus TV group yange bagambe ntino yeve bagambe nti nyino mukolo gwembaga njagala beranga mungu wata chebata video coverage obokuberanga munango mukolo gwange mukusosoza mbere fana bwecho gera maso kuberanga munango bashadia kuba bivananye byo mulembe dala mulekero teka ku social media bivananye nolengero omuntu nga alinga stamye kukabiyonjo bandaye Nesebo osango omuntu nomube bivananye atude mu ntebe alinga stamye kukabiyonjo bivananye mubiye kubirawa banda fe bali bambuka ba Focus TV yange bagenda maso kuberanga bachikwasaganya batimbe emikolo lotuka ku mukolo nga mutuvu cheche nyinyi okweberera gushanana bakola jueza bakola keksembaga ate mune chikwatagana ku entertainment basobola okufunira abayimbi abajja okusanyusa ku mukolo gwo n'ebintu ebirala ebigwa muko wange kati kyogenda okukola kiki genda ku bugezi wali eri ku Focus House side za wali mutuba okumbi ne town kanso mutuba wali town yali mu buhamso buyitirivu ennyo kaso tuko ojja kubeera ng'okola ki ng'obafuna maridadi sana walone ku Jesco Plaza side zeri Kampala eyo nayo bali nayo tabi ojja kubeera ng'obafuna olumukolo wa juice yangamba ndagamba zesere bisingo bunyiziringira Kampala ze ba Focus group njya basangawa genda bugenzi ku Jesco Plaza awo nyini ku Reason Street ojja kubeera ng'obasange nabale simu njide mutata nagambye noti musamu 8 mwenda noti 2 noti 8 noti mukaga noti musamu 5 musamu 13 asatu mwe mukaga mbiri bana fe ba Focus TV group yange baba